Mbaka weruwe miyaga Theodore Sechikubo. Wamune owe ndoro wa isti, Wilfred Nwagaba. Banobo mbinga bago wa mchibina cha NRM, tebawena. Bambali de President Museveni ngabaga mantipako zokuno nyelezo kumala. Nebachizula nti emyaka, jimu ubi dakatambala. Emyaka ja President, jibadeja matankani, nge mpari ya ba seveni. Na echa dachi tujizude ntino President Museveni. Emyaka je, jisu sekwejo, ejira girwa musemateka. Wabula Nampala wa NRM Kasule Lumumba abagambye nti babe ulira amaanyi bajje baloze ku bukambwe bwa Museveni. Amaanyi wegali nywera babagala bana ababaka bajje bazanye muzungu kyaita pressures ne President Museveni tulabana asinga abo basaga banonye yo candidate omulala bwejje bava nti abantu bawagira President Museveni yesimbewo ngaaseye ya bwomu kyabalemyo kiremesezeeyo kati bazze kirwanyisiza Kampala. Balumiriza nti bagudde ku lukwe olw'okujja wa kawaayiro musemateeka namba 12 ba akasekomo ku myaka President gy'alina okukomako nga kw'otadde ne ofiisi ya Attorney General bali mu lukwe olw'okugezaako okukyusa semateeka. Ekyo ekiteeso gavumenti yayinza okireeta baminisita be tuyita ba executive oba omubaka yenna asobola okireeta naye bwe twogerera wano tekinnateesebwako wonna. Baneerambo bagenda kwesa science w'ekikugu okuzuula emyaka gya Museveni emituufu. Kubanga bakugu ebali abasobola okukebera omuntu ne bakubuulira nti ddala myaka gyo gye wazaalibwa gye gino. Muwaali baleete ebyuma bakebere kandidaati waffe. Abaka bano newankubadde bagamba nti bagenda kukozesa obukugu bwa science okukebera emyaka gya President Yoweri Museveni nga tannaba kwesimbawo mu mwaka gwa 2016. Olusozi lwebolekedde lwa President Museveni okubanga asobola okukkiriza kino. Jingo Francis, NTV Parliament.